nukume kubanga nze mpanguke. Oyo ye mwana wa Katonda gwe yatuwa tufiirire. Katonda tatuvanga mulwa mukwano, tatubangako. Kati ye tunayogera ki? Tugambe ki? Naye Mukama ngali ku lwaffe, omulaba liruta oyo. Wamma Mukama ngali ku lwaffe, wamma omulabe mazima tali. Abange Mukama ngali ku lwaffe, omulaba kanga kangani. Wamma Mukama ngali ku lwaffe, kambuuze omulabe mazima tali. Naye nannyini nsi ngali ku lwaffe, tutyatya ki? Wamma Mukama ngali ku lwaffe, tutya ki? Omulabe amazima taliiwo. Embeera bwe gulumira mu ggwe obanga tamaleko, teetaaga kutegeera nti omubi taba na mirandira. Bibanga mu kyalo ekisiikirize kikuddusa, bwe wabanga otambula ng'ekyenyeenya ng'omusezi mulabe. Twetaaga kutegeera nti nannyini butonde ye waffe. Tuli miwunda abange tuli mmunye ya Mukama. Twogere ki? Tugambe kyoba bannange ali ku lwaffe, Katonda w'eggye ali ku lwaffe oyo. Wamma Mukama ngali ku lwaffe, wamma omulabe amazima taliiwo. Akuuma obwengula ali ku lwaffe, atasumagira teyeebaka. Wamma Mukama ngali ku lwaffe, omulabe amazima taliiwo. Oli eyawaayo omwana natuwonya, ajja kutuwa bingi n'okusingawo. Wamma Mukama ngali ku lwaffe, kale wamma omulabe amazima taliiwo. Tuli baana b'oyo eyawanirira Yesu paka magombe, ate navaayo. Oyo yennyini yatuwolereza wadde tuli mu nsi tetulibaayo. Ab'ensi baagala bya nsi kubanga bantu baayo, naye ate ffe tuyita mu buyisi. Enkonge ne zitukuba, ye Katonda n'anyigaanyiga. Omuyaga bwe gunyeenya, ye Katonda